It's been described by local authorities as a powerful collision and a terrible scene. While passengers said the crash felt like being in an earthquake. Oluvannyuma lwa Kabenje Kegaali z'omukka akaguddewo ekiro ekyakesezza olunaku lw'okusatu, eggaali z'omukka bbiri bwe zaatomereganye mu kibuga kya Larissa, abantu 43 ne bafiirawo. Abakozi b'oku ggaali y'omukka mu ggwanga lya Buyonaani basazeewo okwekumamu ogutaaka nga bagamba nti kino kivudde ku bulagajjavu bwa gavumenti yaabwe. During 3 days of national clashing outside the offices of the train operator, Saba Minister w'eggwanga lya Buyonaani Kiriakos Mistotakis zezza nti akatyabaga kano kanenyezebwa ku nsobi z'obuntu. Everything shows that the drama was sadly mainly due to a tragic human error. Abakakiiko ka Rail Union nabo bakkiriziza nti entambula y'ebyeggaali z'omukka bibadde biyina obukosefu yadde nga babadde bategeeza bekikwatako. Minister w'ebyentambula mu ggwanga lya Buyonaani Kostas Karamanlis yasazeewo n'alekulira obukulembeze oluvannyuma lwa kabenje kano ng'agamba nti waakutwala obuvunaanyizibwa bwonna obw'okulemererwa. And the transport minister resigned, saying the state's railway system was not fit for the 21st century. Abayambako mu kununula abantu bakyagendera ddala mu maaso wabula bategeezezza nti mu kifo ky'okutaasa obulamu ate balina kuzuula mirambo gy'abaafudde. Linda Nseya ne Alena Hire, Delta TV, Amasukkulumo.